kale oli ku Uganda lifestyle amanya nzise gamulishi tuli wale mtu ndo ku madala bantu bebuza cheki nsazo mubiri ku speed Tuntofuna mwe bizibu loni za banka nze seya kali zanze ka dagala weridi omuntu esobola musala ku mugejjo nange kugenda mpola mpola na mbadde ndya nnyo kale ajagala asobola okunnonyako asobola okubanga tukonnectinga naye omugejjo wabagufuye mu ngombe bagenda labira kunze labanda bilakodda olubuto ni mulu naza ko manya abantu balozo ko rumengera ko gukobwa ode ku six pack azineza fu zaba kayaje za fu kale omuntu agamba namba ya WhatsApp ye chali ko 69 oba wali wondala twafuna mu buzibu enamba ya fe ya Airtel ya WhatsApp baji broking atojiweleza ako message tetuja kujira ba oja kutuweleza message ku namba ya fe ya MTN namba ya fe ya MTN mujirina eri 0785183050 wewe nango inobuzibu ebweru gamba next of kin watu kubile direct ku 0757986069 tujja kuatagana naye era tukuyambe bwotyo nawe ayagala okutambula ogende ebweru kola emirimu egyenjawulo bwe tuli okula tumuyamba ayite makampani amatu eso bogame emirimu egyenjawulo kubanga ategeeza nti waliwo naye gyokutakola mu kiyumba iye yerejo gye tusimbieko nnyo focus muntu agende ebweru akole wakirina balenzi ngabo akole wa driver security emirimu gye tujifuna mingi nnyo ku desk kwa kama omuntu agano funa obuzibu in case ngomugamba yegwe mwarange yegwe mwarange yaitako wano wabo yamba gotamanyi atera bwe bigana chenja gale nnyo bino process yo gende ebweru elimu okugana mulimu abantu batalina bugumikiriza mulimu abantu ngabambi alina pressure atenga chiganyo kukutuka mu bwangu so sente zo zona zo tade process zikudizibwa echo chensingo okwagala echo mukwano wado muntule maganye mu business ne tusigalenga tukolagana entwese ne sangane yabavubuka naga kayanjo gamba chimwana nageza ako ne mwana bigana ne mugane katukoze tukya nagane yakasende nakaje nakazaje nalina keola njakuda mumpange bupya bobao ne kitambula da mokolechi nkone ko nchensingo kwagala mukwano okay kale katika kati waluwe nsonga eyakutte ku bantu ndala ba tiktokers kusana abo bantu bachi oro muchala manyikidwa nga Portable Shan uyu ino kuba ngumumanyi ya kubachi eyo labadde ku tiktok account najirabye yes ne nyumba actually cha ekyasinga nyo okumutu manyiso muchale yazimbe nyumba ya kalina hii ushitegera katika akati ya mauli la genda ya tu se kusayete nye nyentebe matu ya badewu na hurumu watu na avao story yonageze zako kujifollowing ako ngeira febe chikuatako okay. Necha naku nyo cha kunyorwa ila chiture kamaziga kumitima nti muganda wafe omanyi buli lobere ebweru oba nokuba kuche yobera mu association yafe bakubache yo tewali wana kugamba ko era yagalo kwenga nga mtu muteka mwe mundu zona ya necha nakunyo era kya bulumi erife tichimala mu amanyi na dalala baganda bafa basigadde kucheyo nabo bayinza okulowoza nti baba yinza okubera ngono so njagala okutwala okusasira kwange eri famire ye abe mikwano ba tiktokers bankuba cheyo bakadama baganda ba femwe na abali ebweru naba badde ba following omuchalo ono tichana kunyo katusabe katonda omwoyo gwe agula moze kisa atera tugumize na abinganda ze abana bwaba yabalesewo nebyo bugagga kuba bibali bya mtu wale bweru kokola byonna bifune abantu abatufu ababikuma bileme kufuna bo opportunity kiba na basigala wane Uganda mtu namalo kufa yatuya ni ebintu bya yerekereza muchale kizimbe yali akizimbye nesebo oli na akiddako ngagana na kukitunda ye kujja muzamu kugamba kati omwami we waba yamuleka yaino kibera in charge yenagwe yaleko baba ngando babani tubasaba bavali wenge ekintu ekyo nebyo bugago muchalo no byakoze eki bisobola okugasa abaana be we baba we bali nebwe wate bali iwo ebyo bugagga bibere ubiberenge kijjukize eri community tyo muchala munne yagenda kucheyo te yasobola kudda
obulwadde tebwamukkirizana kutuuka kulaba ku byabugagga bye. Natu nawuliddeko nti bwe yatuuka ku kisaawe n'aba nga tawulira bulungi. Mu butawulira bulungi bwe baamutute mu ddwaliro na Katonda gye yamuyitidde n'afa. Sisuubira nti yalabye ne ku kizimbe kye, yakomye ku bifaananyi. Okitegeera bulungi, ne kino kye njagala okusaba famire enoonyereze. Kuba bino ffe tuzze tubiraba. Wadde nga tewannabaayo lipooti nambulukufu nti omukyalo ono yafudde kino bikyali mu mbu. Bino wano we muba musinziira okunoonyereza. One, omukyalo ono alina gw'abadde asindikira ssente ze. Mukebere mu ssimu ddala by'abadde amusindikira n'amugamba nti kino kikyo na kino kikyo weebiri. Mbagambye kunoonyereza, sinnagamba. Mbawe ensonga nga ttaano kwe baba basimba amakanda. Omukyalo ono baabadde aweereza ssente ze, bwe muzigattagatta zijyamu ebyo bye bamukoledde. Kuba tubamanyi nnyo abo abantu mu kwefuulira abantu baweereza ssente ne bakomya abantu ku airport ogomoze. Embeera yatabuse nga akyali ku nnyonyi. Ati kye nkubuulira, oli ayinza okuba yagigambye nti kamukomye ku kisaawe tatuuka mu kyalo. Okitegeera? So awo musimbeewo nnyo essira. Awantu awookubiri, twagala okunoonyereza bakebere omukyalo oyo bulungi. Omuwarabu yamuwa butwa. Kozi n'abawarabu balina emize giwa abantu obutwa. Abawarabu nabo balina emijinni. Amajinni si byakirogo. Ebyekirogo byennyini. Eddiini gy'esibuka gy'oyita amajinni. Anti kye nkugamba baana bakimanyi. Abawarabu nabo balina ebyokwola. Amuntu ono mumutunuulire nnyo. Mulabe ebbanga lyabadde amala amaze ng'anaatera okudda, abadde alina kompulayini zonna. Kati bwe kiba kya mijinni ekyo bakikolere ki? Ekyokubiri, batunuulira abadde alina kompulayini yonna. Kuba munne waliwo abantu abakyala bano bwe batuuka ng'anaatera okudda. N'agamba nina bye mpitamu, nina ebinsumbuwa ekiro, naye waayika sitambuza emyezi ebiri. Oli muwala gy'ali mu nnyumba ng'ali yagamba nina ekinkozesa. Kyatandika mbuzaayo mwezi gumu. Oba nabye sitategeera, nazuukuka basaze enjiibwa ne bazeetoolooza ennyumba. Ne waliwo akasenga katagalwa naye nkalabye leeti, niyo bakangezeeko kukaggulawo oko nga ngenda Uganda, kasita ngenda Uganda. Okitegeera? So, mwetegereze conversation ze, bw'abadde anaatera okusiibula, wabaddewo complain eyeekuusa ku bulogo. Tekiri too late. Ani nkugamba, otunoonyereze tubeere abamati muntu waffe yavuddewo atya. Famire bera contented nga bategedde kyebali buulira abaana nti maama wamwe twamuziikaawo n'ensonga yava bweti ne bweti yamuwummuza. Ezo nsonga bakomenya kosa. Nakababwa bbiri. Bbiri? Nakababwa bbiri. Nga zonna mpulira za makulu. Za makulu hati mbasaba banoonyereze bino. Endala. Mwetegereze nnyo. Sente z'omukyalo oyo z'abadde asindika ziri mmeka. N'omusaala gwe yagenda okukolera. Okitegeera? Bino. Mbigamba famire weebeesimba amakanda okunoonyereza kyekyasse omukyalo ono Portable Shan. N'omulala yali afiddwa ku mudumu nkola eyo akwate. Munoonyereze, mutwale obudde munoonyereze nga wano we musimbye amakanda. Kuba tewannabaayo lipooti nambulukufu ku kufa kwa muwala ono. Okiwulira? Abalala bawoza butwa, abalala kati mbagamba we muba musinziira. Omukyalo ono bw'aba yagenda okukola ebweru, yagenda kukolera ssente mmeka. Mwetegereze ssente z'abadde asindika ziri mmeka. Okitegeera bulungi? Bwe mukizuula nti nnyingi z'abadde asindika, mutwale obudde okunoonyereza zibadde zivaawa. Ayinza okuba bwe yatuuka ebweru yayagala Omuwarabu. Sigambye nti yayagala mpa famire makanda weyina gasimba ng'ekola ki? Abawala bano bwe babazuulibwa mu biyumba nti balina enkolagana ne ba boosi. Abakyala baawaka nga tebagitegeera, bamaliriza babawadde obutwa oluvannyuma. Mukubasiibulasiibula awo n'amuwaka nnyo kawulire. Lwaki tebuttirawo? Obutwa lwaki tebuttirawo? Ati nkubuulira ki? Obutwa bungi wano nina gwe nawulira gwe bakuba akatwa ka myaka emeka. Akonga kalungi. Buli wano mbuulira nnyo bannabyabufuzi bya wano. Okitegeera bulungi? So abawala bano bwe baba basiibula ebiseera ebisinga omukyala nga tategedde bulungi nkolagana ye na mwami. Abakyala abamu batya, abamanyi nti omukyala ono w'asimbulira mu nnyumba eno
Bawa inzo kumute kamu nyumbe ndala. Atomu na unayu ganda afumiromu warabu. Iii, jiechiri chisoboka nyo. Mm. Oshitege la guachi tianti chanja uroneba anja babikozechi. Mm. Nyagamu msajja wanga inzo kumutu walane Uganda. Mm. Ura msajja wase mkana hava imu mawanga warabu nade Uganda. Gapasajja bayo noneka no mukwano balabe duka. Mm. So omukazi bwabirowoze mi mnagamba kene sina bujulizi ku nsonge eno na enge kitufu kya nyine ndaba wano waliwe bitagatta bulungi na atabula akatua. Mm. Ngira bwe muri abatemu abachala bawo no kuba baba mmwe kubajja bamwe. Kato muntu ena kwewa. Era ne bali abawarabu nabo bachi mm. batemu. So nsaba famire tunulire. Omukyalo na badabo weleza sende meka yagenda kole la sende meka. Kugamba bwabanga agenda kole mitoro chenda. Aha. Badabo weleza buli mwezi okadde bubiri. Aha. Endala zibadde zivawa. Endala babuze endala ne zibadde zivawa. Mm. Kozo gatta mu ebyobugaga ne wai kizimbe ekyo kyalina mm. kiri mu miliyoni bibiri. Mm. Omuntu ono yagenda kola myaka ebiri. Mm. Tusubira ndi kulwenda lwenda ne mitwalo chenda chenda za badafuna. Mm. Asente zaina zino kuwanga zili mu miliyoni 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 ya abiri. Ajacho kubera na ekizimbe bwekiti. Mm. So bino byonna byo mba musimba ki mm. amakanda. Ekyoku ekirala ekyokuna atenga chikuru nnyo. Mm. Famire mweno onyerezeeko. Mm. Mwinza muba nga mwine ekikala bwate chikiriza muntu yena kuwaguza. Ee. Ekyo sizi nakuchocho. Ee waliwo musajja bwango butakula mu famire teka ochibara gayi. Ndekagira mukadi. Ndekaya ndekasikwata kukati mu nsimbi enganda. Ekikalapua. Nze ndabange ekigambo kitegeeza ekisira. Ati kyenkugamba famire yinza okubanga ine ekizibu. Ate waliwo buli awaguza. Mm. Kubanza okunoonyereza kwange kundaga. Mm. Nti ono si ye muntu eyakasoka okufa nga ava bweru. Ngalinaka kuwate kufamire. Mm. Kati kufamire na yoye tunule mu. Bwichiba anga chaka apeni inge mirundi yebili. Chari chituse oko. Yes, okuno nyeleza kwa angekunda ganti wali yomuntu. Mm. Ile buonaba genda mwilansa buwano onyeko. Mm. Baja kugama, jaka saja chitufu. Kano nyeleza. Wali wano mwana eyali, ye ya fira yali yoba ya fafu. Na ye kwa akuma wano, chika ambi wanti ya fira wano. So, njaga la famire. Na yeye nyini yeno nyereze kukunsonga kwa baba sinzi na kuno nyereza. Tutereze muko. Tutuchita chikala patugamu mkiso mubi. Ata wali ya mkisa mubi sebo deka kudgambe kudipa. Kale chance mbi. E chisira ningachiri mfamile. Ni wanute wali wache tukweka kwekate. Mbwe chiti yone chiji kate chino chechiti ye chitini. Nesho chikamuchiwa wala mubi. Nche chisira ni ate mundu wa fude ngo ganti ete omokiso mubi. Ugotekuba mkisa. Famile yeno nyereze ko. Bwichipe chintu chino chaka happeninga murundi sigwe gusoka. Mm. Chechi chireta. Mm. Temusobye bya wongo. Hii. Omunakula miaka jojojojojona ngalibulu unji. Nazime nyumba. Sawe semane vivele bya wongo. Hii. Mizimu jemwe jirimu famiro gobu avu. Ngatikuwa gara buli awaguza. Nekuma ganyo sule chizime. Hii. Hati nkubuli. Nanti yati situ dene tajia kuchira bako. Mizimu mwejiri. Bino bino mukuno onyereza. Bino bino njagala famire. Yewo obudde tule. Mm. Cause bwe baba tebatudde bino tebijja kukoma. Mm. Tebajja na kumanya kitufu era tebajja kuba bantu mativu ku nsonga ya kufa kwa muntu wabwe. Mm. Ne kati nze mba wa factors ne paji kwe baba sinzira okolo kunonyereza kwabo. Mm. Famire soke checking. Mm. Bwe baba dukira mu church bagene mu church. Obaba genda wajaja galaba, bagende wajaja galaba. Mm. Baso keba buze ku famire. E inechi zibu. Omwana wafa genda ati yebweru. Na amala kuburu unji. Na alinyenyo nyinada. Na alwalira Uganda. Mm. Echi nala. Omwana baba da associatinga na bobe ebani. Ndaliedi oba. Eri. Mm. Alinako musajja. Mubino njereze kaba kazi bawa nubarogo nyo. Ati mkazi bawa chitake lante wa ya garanku bache. Mm. Okupala paranyateka mugia nene. Bamutia nyo kubache. Nkubache bamutia nyo. Bamutia kochi ngatita liyo. Ati nkubuli labamu na haka sente ya bauma nyo value. To inacho mugamba to gambe. Omukazi huya inane nyumba na haka sente inamu enkaru. Mm. Ngofunga nyana yuku musajia bata mutute. Chokeza. Abamba chukwesa bina gaba nti asobola no kwa somusaji. Ahati katichecho chengkubulida. Mm. Urusa inao mucho mcharo nzo kendo kwesa anga. Mm. Nga yaba dene boyfriend wo ruste ya muga anti mufumbo. Mm. Ne kumbo mukazi na abategera. Mm. Katiba kazi babere babye bafu ide ya lugaro. Mm. Omuntu ona afati listi ya lemeku mutu walida musajja. Mm. Abakazi ba wano barogo. Mm. So bano nyeleze. Abakazi abamu. Eh? Abakazi abamu. Abakazi abamu barogo. Mm.
njagala famire enoonyereze ba omuwala waffe baabadde apepe ya nabo bebaani bawe yaani mutwale obudde munoonyereze ku oyo gwabadde ayita boyfriend we mumwetoloole ayinayo omukazi ayinza okuba teyagamba muwala ono nti mufumbo balina boyfriend balina galogera sibe balina otwala wabula kwe baba basinziira balonde olutegeera banoonyeze ku kino nakino nakino saagala muveeyo mu nkootinge nti naga nti omuwala yafudde kino oba kino kuba lipooti tennafuluma twagala kusooka tunuulira byabasawo nkubuulira kwe baba basinziira okukola okunoonyereza okuwogongo okumala amangu ensonga Usigero mayi waru yeyo ku TikTok abasalamu obuntu. Naye jajagara bitali mu bongo. Ati kati. Jajagara bitali mu science yena. Bitali mu science. Gani nkubulira, nkubulira. Munonyerezo mwalo na bada pepe ya nani? Kuba tuyinza okukiza ku butwa bwa abawarabu nga kamuta ali wano guwala. Oluku abadde bavuganya ku musajja omu, olusi bambi n'omuwala tamanyi nti yayingirira mu bufumbo bw'oli. Kubanga abasajja be muleka na Uganda tebatera kwewummuzaako. Gwoli bweru akulimba birala nenga asula n'omukazi mbuliri. Kale we muntu ayinafuna musumba. Kati kati kye nkubuulira, genda munoonyereze ku ono ono. Boyfriend, essaawa eno ayinayo omukazi ki? Naye onoonyereza otya ku muntu ng'olwedda ali mumaziga ali mu kaaba. Kati kati kye nkubuulira, bino byonna ng'aba famire waliwo we tugumira ng'abasajja. Nti kino tekikyadda, ne tunoonyereze ku kino okusobola okulaba nti tukigonjola kireme kuddamu kutwala mulala. Okitegeera? Ekirala famire. Famire zimu zirina enjawukana. Zirina enjawukana. Weziri famire olw'okuba taata jajja w'abaana yazaala abaana oluuyi eri n'oluuyi eri. Olw'eddogo ne liryoka liyitiŋŋana buli ayitamu saidi zeeno yafa. Buli ayitamu saidi zeeno yafa. Buli awaguza yafa. Buli awaguza yafa. Naye ng'eri be baluga ab'eno. Okitegeera? So mwenoonyereze ko nga famire kye kisooka kati mu nsonda zonna ndaba options bbiri waliwo option ey'obutwa then waliwo ne option eya jajjagalabuzi nti bayinza obba bamukubiri ku zonna eriwa gy'oyinza osinziirako nayina okubanga andi kati kankubuulire lipooti y'omusawo bw'anaagireeta ng'agamba kituufu omuwala yafudde nesiraba kyamuse mudduke zambiro mwekyekinge ng'aba famire waliwo ekitali kituufu bw'anoonya kyamuse nga takiraba eitha omukyalo ono be yaweerezanga essente ze muli musebe abantu be tuweereza essente zaffe nga tuli ku kyeyo oli neyefuula ng'ebintu ebibye alabira ddala ng'ebibye tayagala n'obituukeko ayagala kujjawo waliwo bambi abawala bakola obugagga nga ne famire tezimanyi oli yasanga bantu ku online abaweereza ssente ze mbu bamuzimbira naye nga terina muntu wamanyi nti ayinayo ebyobugagga byakwasa omuntu atali gwe batamanyi okitegeera kati abantu abo ne bakola lubukulubirira okugyawo abantu bano basigaze ebintu biri kuba famire ziba tezibimanyi so munoonyereze baani baabadde associatinga nabo mu nsonga za finance kikulu nnyo Bannayuganda ba mitima mibi. Omuntu abera kutuukiridde wano ku office. Zizo process nawe zoyitamu okumunoonyeza akamazima. Ostegedde. Muwe bikondo byonna. Obudde ekoteka mbuuli. Omusindikayo. Kati nina we ntuuka naga. Naye ate kayanja bw'oyogedde ako. Kituufu kyennyini omuwala ono. Yaweerezanga ssente ze naye kituufu kyennyini. Ate yali akola mitwalo kyenda naye ate ono lwaki ya banking nga mitwalo asatu yabakwata ogenda akulajanamu gumu ebiri ndiba naye mu nsonyi we ssente ze nali nazirya naye ekituufu kyennyini ndalabye ng'ekyokumutta famire waliwo lwetuula famire erina obuyinza obukukwata ne bakkalakata emboko vuganga laddu okitegeera so famire enoonyereze bulungi ku nsonga eno nga naffe bwe tunoonyereza naye kikulu era omulimu omukulu gulina kukolebwa ki famire tuleme kwekwasa kintu kino oba kino kuba abasawo tebannatugamba kintu kyonna tetuyinza kusikinziirako nti butwa nga tetulina evidence oba kino nga tetulina evidence so batunuulire ensonda zino buyinza okuba nga bulwadde nakyo death nakyo kisoboka kuba tewaliiwo katonda wagambira nti bw'oba wakava mu nnyonyi bw'oti tofa osegera bulungi waliwogambe bakebera nga temuli katwa baddukirewo kati nakyo death era nakyo kiba kyekyo nga temuli butwa
What natural days a tatagiri kick? What again, an embedder? Katonda yagira, atagira chibi. Atikat can cobuli, Katonda yes, I guess, and I ask in the decuchi. Mwino kweno nyerezako. Ee. Nze ne bwo tunulira obutunulizi nsigala mbuzo musajja lwacha tunulide. Yegombye sati yegombye sawa. Cheyegombye chikolobya. Ee kandingamba ningamba biche biyinza okundiriranga tunulide. Ayinza okunziba. Ne baba muchale labo to ebuza. Ee. Ninga muchalo ndo daladala lwachi dala gwe mungambye ko nakiriza ayagala chi. Ayagala sente tabane mission ibaliriza. Ee. Mwana manyo kama mkambi, mwana ya mkambi. Ya, ku drawing board. Mwilirwenye nyuke wange nzira yu na board zinogezo mchibina. Kwe tula nengane reka chono ya tunuli, dedelaiba dano nyakochi. Ushigela mruji, sati jeheba demu ya beji mwa kusinge yange. Nenka ichuleti ya endo kula anse sigala, ekise sigala zero. Mwano ya wadeta ina chanja gaza. Taina kubezi vya kula. Webera one over two. Webera one over two, one whenever, one two eno. Fese botamala kututunulia no malaga gendo tuwetegereza nnyo erogera obusajja bwe bukunonye ko disebo ino musago kutunya mukama waffe agenda zo zabadde chi okubutunulia tunulizi hey. Nti agenda zo zabadde chi banga boyo Calvin kayanja avuma abantu bwe batu babera bali kati namulabye ka ani ya gamba ani ya gambo yanjogera ke bibi nti kundi ya gamba digoja nguwa no vitebye bulungi oshekera bulungi ama tumapera ndi bagama president yosonga ziziba magumba na yanyika echo kunyeke chulo chitu chikende zanga mone mo bisere bisinga oweta agiro kunyiga bantu nagasi balungi mone mo oweta agiro kunyiga kusobola kulaba nti ensonga zonna zikola ki zikolwako ne actually wadengo busungu bisere bisinga bivao bivao nena muwalo wetu moto nyiriza to nyiza no yagala ugende bwotyo ochira bulungi iye nyiza nange kunyize yes nyiza kutabukire mboke veyo atetu nasulao.